Muyoga. Okay, na inga tukwani lisa nyo, bandage, banda masaka, mwe wale nyo kuja mo, kweta masaka fete. Yes. Mwe na mumitiwa mwe mwe, owe chitiwa po kino, Jude mole, moleke, huwa mi Jude moleke. Ne, omogezuwa abudu, omukulu, Esa Chigongo, Musa Chigongo. Yes, bezize na bo wanu waguru na inga bebiti wabanji nyo, abadi yao MASAKA FETE, Deputy RDC Wengo, tukwa ni miza nyo seho, abakule Zimbabwe, ijaro wakita Chibengo, na inga kulito wanu Musoweto, Town Yard, yes. Ilanga nasomea wanomo primary, wana boarding primary school, na sina watike na Kampala, kutani kakakala vya miremo. Nenga niwe na gele Kampala, nasika na MASAKA ende kumotima, pia bigele mwena. Ena nesunze nye, amini, ndemo sani kwa mwanti mtu mwenyonga kukote katika na chino chini nga chiroto, nga nongoza antipani na MASAKA, tusobola okume nongo, mtuwe gata, netuleka kulekelela makulebeze wafe, boka ukwasa ganya. Emini mojo mochitundu. Tuina abantu communities nyingi ezetaga okuyambibwa naye ng'olusambi bawulyanga bali neglected oba balekeddwa. Nga singa tetwekolamu omulimu ku lunaku nga luno olwo tulonzeemu omwaka. Ne tujja ne tumanyagana ne twejjukiza ebintu ebimu. Bwe kuba kuwolesa ne tuwolesa nga bw'olaba bwe tuwolesezza ebitone. Tulina ebintu bingi nnyo eby'okwolesa era nga ndowooza nti mu maaso eyo eteekateeka eno ejja kuba enkula era eyongera okulambuluka esimbiremu ebintu bingi nnyo bwe munaaba mukkiriza okubeera ekitundu ku kyo ekyo kibaakaba kitandika naye bwe yeegattibwako abantu bakkiriza mu ekyo kyatandise kisobola okkula. Okay, so mbeebaza ompujji olwaleero tuli batukategeeza ate ddi tuli batukomawo n'enteekateeka eno. Okay, omukulu Pookino azze mu kiti kye nga Pookino era ye mugenyi waffe omukulu olwaleero agenda tusuulayo ekigambo okwongera okuzzaamu amaanyi ate anyongere okutongoza enteekateeka eno kitundu kyaffe eky'eMasaka. Tubagitongoza e Kampala era oweekitiibwa David Wasajja Omulangira mutwale naye n'agitongoza mu butongole era lwolunaku luno olwaleero. Kale kujogera entandikwa tebeera nyangu neetukkiriza nti eventually abantu ekitwo ekyongera okubanyiikiramu bakitegeera ne balaba omukazi gwakyo obulama gwakyo era ye baba basiibye ne bakiyibako. Thank you so much once again for coming ng'omugagga